Abatuuze b'ekiteezi bali mu bweraliikirivu olw'ekiwandiiko ekyaleeteddwa nga kibalagira okwamuka ekitundu kino ekyakosebwa kasasiro n'abo abalinaanyeewo mu bunnambiro. Chief Administrative Officer wa District y'e Wakiso, Alfred Malinga, mu kwogera kwe ategeezezza nga yafuna ebbaluwa eyali esaba mmeeya wa Kasangati okugamba abantu okuva mu kitundu kino ng'ate n'ekitongole ki KCCA nakyo kyekolera ebbaluwa yaakyo ng'olwaleero bano bazze okulaba nga bafuna ebirowoozo by'abatuuze b'ekiteezi Lusanja wabula abatuuze balumye n'ogw'engulu obutava ku ttaka lyabwe. To ensure that people relocate from this place. So that's why we had a meeting here today, to engage with the people. Get people from the three villages, Kitezi and Lusanja. And you can see the mood in which people are. People are saying they are not going to be relocated. That they live in that place for years. Wabula ono agamba nti tebaagala kulaba ng'ate abantu abalala bafiirwa obulamu bwabwe ng'obulamu bw'abantu kikulu nnyo nga gavumenti yakusasula abo bonna abaakosebwa n'okubawa ekifo ekyokubeeramu era wano w'asinzidde n'abasaba obutawuliriza bya bufuzi. Don't listen to politics. Town clerk we Kasangati Harriet Nachaze wabadde ayogerako eri abatuuze b'ekiteezi abaakosebwa enjaga ya kasasiro ategeezezza nga bwe baafuna ebbaluwa okuva ewa mmeeya we Kasangati Executive Director yali ategeeza abantu b'ekitundu kino okwabulira ekifo kino mbagirawo olw'ensonga nti beeraliikirivu ng'abakulembeze olw'embeera eyinza okubalukawo olw'ekitundu ekimu ekitandise okumeguka kw'ossa amazzi amakyafu agayinza okuleeta embetezi mu bantu. Ng'etudde wa mmeeya waanukira mmeeya Executive Director ng'emugamba nti waliwo agent lead ey'okusengula abantu mu buffer zone nti ekitundu ekyasalibwako meters nga 200 endala ne gabeeragana amazzi amakyafu agatali treated agakendenuka muki ono era ategeezezza nga gye buvuddeko bwe baafuna amawulire agalaga nti abantu abaasengulwa baakutwalibwa eddundu wali ettaka eri abaweebwa gavumenti wabula agamba nti ekintu ky'okukaka abantu okuva mu bibanja byabwe si kya buntu ng'eno y'ensonga lwaki basazeewo okuyita olukiiko luno okusobola okufuna endowooza z'abantu bano mu mirembe nga bw'annyonnyola. Okusengula abantu okubatwala eddundu tulaba amawulire amalala nti abaana abatebasobodde kugenda eyo basobola okubala babala 5 ku 10 ne bageraageranya okukadde 8 okubuwa obuntu kintu ekyokubajjawo olw'empaka ekyo si kya buntu. Bo abatuuze ababadde batasalikako omusale beebuuza kiki ekituufu gavumenti kyeyagala ku kasasiro n'abantu bano bagamba kasasiro tasaana mu bantu naddala ku mujjuzo gw'abantu abali mu disitulikiti y'e Wakiso ne Kampala. Bantu ne kasasiro gavumenti eyagala ki? Muya population eri Wakiso ne Kampala abantu bajjudde bangi bakyaleeta kasasiro. Iyo mutuuze ategeere ekiseeke erya Irene agamba nti ettaka lye babagamba okugenda eddundu lirimu abantu ababeeramu nga beebuuza oba bo bagenda kubeera wa. Mu kiseera kino abatuuze bagamba tebakyalina we basula nga n'ennyumba zaabwe baziddukamu dda nga badda mu kupangisa era basabye gavumenti eveeyo ebasasulire renti n'okubabuulira ku bantu abaabula. Abaakosebwa amazzi olwedde n'amayumba twagaddukamu mayumba gaffe ebintu byaffe byafa. Everything destroyed. Make sure that those people first compensate the first 771 houses that were destroyed. Then you cater for the buffer zone. Munaku ey'ekitalo abamu ku bantu abafiirwa bakadde baabwe beemulugunya engeri ensonga zaabwe bwe bazisudde mu gguluka n'okutuusa kati tebalabanga ku mirambo gy'abazadde baabwe. Balonze kimu basookerako ate abantu ababikibwa kasasiro kuba tulina obulumi basooke batusasule tetulina we tusula ssente baakwata obukadde bubiri babwagatte waffe tusula ku makubo batutuza bisusa lwaki abayime waffe. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.